ejja munnyonnyola ajja kutegeerayo bulungi n'akabbiro k'ekika kye takamanyi. Tuyina mukadde waffe omukulu Jesse naye ekika kye kizibuzibu naye nga yatuteeka ogenda ku mutimbagano genda ku peegi zaffe eza Radio Buddu genda ku Facebook page yaffe genda ku X gye mwayitanga Twitter genda ku Instagram genda ku Facebook page ku WhatsApp page yaffe ogenda kuba tulaba nga tuli live and clear. Mwebale nnyo mwebalire ddala njagala mukadde kano okusooka okuyisaawo bakama bange bano okubeebaza ennyo ate abatandise okututembeeterako akabbinkano mbakoowola nammwe abakyasigaddeyo mujje mutuyambeko. Bannaffe aba Fancy Confectionery Services batuteekedde batuwadde ebyokulya abaana bano bebalidde. Bannaffe bano aba Fancy mbagamba nnyo nti bali mu maaso wali aga offices za meeya. Mukadde kano Uganda emaze okufuna eggoolo esooka mu ddakiika 10 mupiira emaze okuteeba Algeria nabyo tujja bikutuusaako. Fancy Confectionery mu maaso ga office za meeya ku luguudo Edward Avenue mu koona wennyini ng'owetokkirire okwate eridda wali ku Pepsi wetuli jangu tukuwe ebyokulya ebirungi tukola kekis ez'embaga ez'emikolo egya buli ngeri jangu tuzikuwe buli kimu tukirina tulina ne kajuisi mwatu akalungi. Nze mbaagalako kimu bakola akagaati akatono ke bayita banzi oba edda bano ke bayitanga mwana akaaba ekigumu ku biwala. Nabyo tujja kubibawo kigumu ku biwala tujja bibawo tuusaako nabyo. Bannaffe aba Fancy beebo naye tulina ne bannaffe aba Valekevu abatuwadde akacaayi akabadde akalungi ennyo. Valekevu bali ku luguudo Hobart Street wansi awo okkirira ku madaala nokka ekyamazima Valekevu tulinawo classes 2 bw'oba oyagadde mwe bakanso mwe badokita oyagala kunywa akacaayi kawungeezi oyagala kulya kyamisana oba onyiga ku laptop yo mumuyina ekifo ekyammwe. Ate n'ekirala ekyaffe abangu okwanguwa tudduka mangu nammwe muyina ekyammwe. Kaakati gwe genda mu Valekevu emmere tufumba yaffe eyawano gye tuyita ennansi kozi kaolondawula mwe gye muyita mutya mu Luzungu ennansi yeeyo kale bo bagimanyi ennansi tugirina genda olya akamera akalungi tetusiika okujjako ng'otugambye nti gweyagala bisiike tubikusiikira ne tubikuwa tukuteekerateekera n'emikolo tukuleetera emmere wonna w'oba oli ng'otukubira bukubizi kasimu kaffe ne tukikuleetera emmere eyo. Mukadde kano kansabe mukulu Mbirimbi akutuuseeko bannaffe bano abagenda tutuusaako akatuuso k'engero abo bakategeera bulungi. Weewaawo gwe munnaffe atuuliza twongera okukwebaza. Bo bannaffe aba Nile Vocational Institute Masaka be bokka mwattu abakugu mu kubangulira abayizi mu by'emikono omwana w'omwattu n'amaliriza okusoma nga n'omulimu agufunye. Kale Nile Vocational Institute mwattu bayigiriza abaana abamaliriza P7 senior ey'okuna n'abo abatanaba kutuukayo eyo era nga basomesa amasomo omuli catering bino biyita ebyenfumba electrical installation by'amasannyalaze nursery teaching kusomesa abaana ba kimbuyege plumbing eby'amazzi kwoteeka ne fashion and design ebyo by'ebyemisono. Kale nno n'amasomo amalala mwattu mangi bagamba nti ekyenjawulo Nile Vocational wane e Masaka abayizi tubafunira emirimu nga bamaliriza emisomo. Kale gwe mwattu tuukayo ku ttendekero osobole okubeera nga ate mwattu omwana wo abangulwa. Basangibwawa okumanya ebisingawo ettendekero lya Nile Vocational Institute basange mu kibuga Masaka wano ku luguudo oludda e Kampala kilomita ziri 2 zokka okuva mu Nnyendo ku luguudo olugenda e Kako. Essimu 0705 37 55 oba ku 0702 32 68 10. Tweyanze tugendeddewo obutereevu mu nteekateeka y'akabbinkano ababbiikanyi bazze edda naggaye tulina Kibuule Gonzaga awa Northern Vocational Kamuzinda tulina Nambogo Aida avudde wali ku Masaka Town College Senkindu William avudde St. Paul Kyanukuzi n'omulongo wa Swa Ndereya Kitengesa Comprehensive era omulongo wa Swa Ndereya ali ku Muzinda Luwaswa bakuwulira
bakuwulira ab'omu kitengeesa babuuzeeko sokera ddala nebaza radio buddo tulekawo enteekateeka yakabbinkano mbuuza ku maama wange nange wa Rose ali awo Mizinga ne taata wange Kayima Peter bali Mizinga nentumira ku bamperekeddeko okuli Kasemiro okuli Mathias wamu ne Martinez Sese atumira n'abayizi bakitengeza comprehensive bonna tumirako Stefania Maino Alex Kusaluni Siso wa Muogo Bizepro n'abayizi basiniye mukaaga bonna kale tweyanze gene bano bamuoga wa Muogo yakikolako tubagambye nti bano bayizi basiniye y'omukaaga awamu n'abakulembeze bakitengesa comprehensive secondary school bakulembeddwa mu speaker atali Anita Amongo wabula Ssempijja Ashirafu oluva bakugamba nti tobaswaza era bo balinze buwanguzi bwabwe n'entambula bagikuwadde ne bano bagamba beba tiimu Manchester United Manchester kitengeeseeyo enja kujjanjira byegumija gyagala dda tiimu Manchester United senior 6 mulimu Waswa Andrew gwe munnaffe totuswaza munnange abamaniyu tuli bawanguzi totuswaza nga Arsenal bwe yakola atabireka atazaale sentalo naye balimu n'abakooza obani obadokas obani n'abakoozani Crocus Sebutinde Martinez Junior Buwembo Hamani Fernandez Ssempijja Ashrafu Amulabati Mugema Fulanka Ganacho temunumi olulimi ono nagabe Buwemba Hamani tukwagaliza buwanguzi fa abamaniyu tuli bawanguzi mwe mwatwala n'ekikopo bambi n'abamaniyu ekya Premier League kale ono Martinez Junior Sebutinde akwagaliza buwanguzi era mbuno tomuswaza nze kutandise n'ebibuuzo byo mwe mwatwala ekikopo abamaniyu okakasa mwe mwatwala ekikopo nkutandise n'engeri zitutuusibwako bannaffe abannaire vocational institute wali e Masaka bali wali ku kikubo ekigenda ekako waggulu awo oba wakambukako ebigere bitono nnyo ng'oli ku ttendekero lyaffe katwolekere mu ngero engero wakati mu kabiikano k'olulimi Oluganda zikutuusibwako Nayirobi Vocational Institute ettendekero erisangibwa e Masaka ku luguudo lwa Masaka Kampala kilomita 2 ku ludda ekako kati gwe omuzadde leeta omwana we yamala P7 siniya okuna oba yataatuukayo bamutendeka ku kuke masomo ag'enjawulo olwo yeefunira certificate oba omuyizi bamufunira omulimu ng'amaliriza emisomo gye kale mulongo olusooka olugero ggwanga lya Mwenge malayo liggwa na Mwenge sebo bakuwa obubonero busatu akokubiri kaliba kaki akali kuggwa ku liiso ngero z'abannaffe abannaire vocational Wakayima tewali ng'omunaku ayombye tugeze ku lugero olwokusatu Waswa bakazi bajja kabugo kakadde Wakayima hajati yogera nnyo situka oyogera eyimirira tekaggwamu nsekere tweyanziza hajati mwaka bonero ke kamwaka obwa Wakayima ekyo olwokuna mpulukutu za musota zigenda na migomika okyalina obudde zigenda na migomika zidda na migomika Wakayima Kibule konza Kibule zigenda na miggo wekikoma olugero lwonna Waswa nkubuulira tetuluyongeramu tunyukuta tetulongerako kigambo we lukomao zigenda na miggo mpulukutu za misota kankuweeyo ekibuuzo kimu naye kankuwumuliza tugenda bwe tutyo twetooloole namba 2 muzzukulu wa Nvirimbi mutwale ku sipiidi yakantimbibwa Kibule Gonzaga wanje sebo
asooke tereza omumiro atumire wanjisiro kati oyogedde mu ddoboozi ekkangufu ovuddeko wa nviiridde Kaaluma ekyalo Kamuzinda kwe kuli essomero lyange baliyitaani Nazarene Vocational High School. Kibuule njagala okkakkane bulungi ab'Ekamuzinda bakuwulire sooka obatumire n'obatumira. Ntumiddeko muzeeyi wange anzaala Serwada Aloysius ne maama wange Ndagaano Saara, mukulu wange Kayimba John Bukunda n'abayizi bannange ku ssomero lya Nazarene Vocational High School mbaagala nnyo. Weewaawo weetegese Ndi mwetegefu nnyo. Olugero lwaffe olusooka Yesero kibojjera ku lwazi kyesiga mu mabugumu busatu kisa kya muzadde kijja emmere eggwawo busatu magezi muliro oguzikira ogujja ewa munno bwe guzikira ogujja wa munno busatu bakanaanisa akaagala mukoomuddi okuzaala abalongo wanzigiridde nabwo busatu Omulamu tweyanzege omulungi awuliriza tutambula ngenze ewa Hajati. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajati oviiriddewo? Nviiridde mu Kirumbaawo Sebo. Mu Kirumbe wa mwami ani n'omukyala? Nviiridde mu Kirumbaawo ewa baba wange Shabani Katongole. Mutumireko. Mutumidde nnyo omusomesa wange oyo ntimwagala nnyo. Baabawo omusomesa awo ku ssomero tokola eddalu batumire era n'ab'oku ssomero gy'osomera. Ab'oku ssomero gye nsomera Yeyewwa Masaka Town College. Batumidde nga nkulembezaamu amperekeddemu Busula John Baptist, Otafiire Patience, Nalvega Justine, Namugabo Tracy, Natono Jovia, mbaagala nnyo awamu ne jjajjange omulungi Hajati Kalema Namera Madine Bankisaala. Okay. Hajati abo bonna nga bumaze simanyi oba olinawo obubaka obulala bumpe mala okubukubuuli okulaba nga bwe buli naye nga bungi kabamala obunsengekera obulungi tujja kubulaba naye nze kankutwala mu bibuuzo byo engero zo nnya. Olusooka Hajati najjukiranga n'enseka Wakalima Kibuule Gonzaga Kibuule si yasoose najjukiranga n'enseka nga sigwe bakigambye nga ddamu nga sigwe bakigambye naye nga sigwe bakigambye najjukiranga sigwe bakigambye tetumuwa tetukuwadde nesigwe bakigambye byanjawulo kubanga wali obwanga ategeeza nti nga tebakigambye oli naye ogwaba oyogerako. Tugenze ku lugero olwokubiri wamma Hajati ate awagwe ku nalwo lugero ddamu otereeze Wakalima Kibuule Gonzaga tewabula ki Tewabula ddoboozi. Wakalima Kibuule Gonzaga Kibuule nedda Kibuule yakuyitidde mu ssaawa yawo. Awagwe ku tewabula kalondererwa. Awagwe ku tewabula kalondwa. Tebonna tetubawadde tewabula bulondererwa bu. Tugenze wamma Hajati ku lugero olwokusatu gwogayungira lugero malayo Gwogayungira siya Wakalima Kibuule Gonzaga Senkendo Gwogayungira yakuyita Nalyambe. Akuyita Nalyambe bakuwe akabonero oko kamu. Tugenze ku kibuuzo ekyokuna kuwummuzeemu Hajati kigwange mumbwa malayo
Wakayima nawo tewali tugende nga amanyi bwegwa tugenze ku mubinkanyi owokusatu engero zino zitutuusibwako bannaffe abannaire vocational betukyatambula nabo. Senkindu wangi ssebo tuli Butoola essebo oteredde nteredde ssebo weewaawo. Senkindu buno bubaka bwo. Anti Sarah Werwengo William Katonda agambye nti Katonda akukwatireko William. Ono yeye maama Jordan Dobby Erwengo Nakyenyi Road nagamba nti bali mabegawo jajja mubiru olw'enkaga werwenkakala agambye bakwagaliza buwanguzi kwoteeka maama Nansamba waweekawoko Bulasana n'agamba nti muzzukulu wange nkwagaliza buwanguzi. Ono ye Emmanuel mukwano gwo n'agamba Security Prefect Senior 6 akwagaliza buwanguzi. Njawuzi Emmanuel Senior 6 akwagaliza buwanguzi. Nalwoga Esther Chief Judge wagamba nti bakwinamu obwesige. Serunjo Jim Martin wa Senior yakuna n'ensereko John mwattu bakwagaliza buwanguzi. Ono ye The Not Team Big Boys bannange bakwagaliza buwanguzi. Like Guys Entertainment bakwagaliza buwanguzi. Abanga wajjidde ddala. Njawuzi Emmanuel Serugo Amos munnange bakwagaliza buwanguzi. Bano befe abayizi ba Senior 6 Nalwanja Sise Luwaga Alex Kabejja n'abalala bakwagaliza buwanguzi. Ono ya Bwami Geoffrey Sembatia Matia Unique Love Jovia Mpuga Emmanuel Serugo Amos Faza Mayanja bonna bakwagaliza buwanguzi. Ono ye Kate Kamulegeya Rogers Senior 6 Senkindu gwe waabwe. Semuju Joseph Nennabisere Veronica Lexe aba entertainment bakwagaliza buwanguzi. Palaso Masha Senior 6 buwanguzi bwakwagaliza. Luwaga Alex buwanguzi bwakwagaliza. Nakabuye Swabura bonna bakwagaliza buwanguzi. Ono Natukwasa Bright Mayanja Samuel akwoteeka ne Kiwewa Abdurrahman bonna bakwagaliza buwanguzi. Letisha Senior 5 bakwagaliza buwanguzi. Juko Ibra Senior 4 Assistant Samsung bakwagaliza buwanguzi. Adrian HP buwanguzi bwokka bwakwagaliza. Sendagire Tone Pasha bannange bakwagaliza buwanguzi. Mama Miracle Erwengo Nakyenyi Road agamba nti bali mabegawo. Sonko Isma Chairperson Students Council ali mabegawo. Mama Siiko Erwengo Nakyenyi Road baga nti mwana waffe tukwagaliza buwanguzi. Nkukomeddewo tuli mu ngero abadde yatumidde dda tonnatumira obwedde olinda ki? Obwedde tonnamuwa tumirako abantu. Ntumirako jajja wange omukyala mama Nansamba ali awo kawoko Bulasana. Ntumirako ne mama wange omukyala Nansamba Silvia mama Siiko ali awo Erwengo ku bbaala. Ndowooza abantu bonna bawuliriza obatereddeko. Dobby mama Jordan mu kibuga Lwengo bayisi bannanga ab'ekibiina eky'omukaaga. Abasomesa bange ab'olulimi Oluganda madamu Irene Ticha Kalanda n'abasomesa mwenna ab'oku St Paul Kyanukuzi mbatumiddeko. Edith Ticha wange omwagalwa nkutumiddeko. Sako n'abafumbi bonna ab'okusomero mbatumiddeko. Abafumbi badde nga ndikubeerabire ate nga yeyingine. Senkindu tutandise engero. Essebo Omuli w'omukyalo okkiriza Wakayima ajati Amaliza nti bampise. Wakayima Kibule Kibule Gonza omuli w'omukyalo tasinda lubuto. Tasinda nzikiza asinda lubuto. kikoze matankane engero tutuzisulika tomuwa. naye kyandibadde nti tasinda mukkuto oba tasinda lubuto asinda nzikiza. So si tasinda nzikiza nga bw'okireesa. Olugero olwokubiri essebo musolo gwa nswa. musolo gwa nswa osolooza bw'olya. Osoloza muwe kale busatu. Olugero olwokusatu Essebo omuwabutwa alina emmere ye.
omuntu wabutwa alina emmere ye tabulwa gwatta bakuwe busatu. Osanga mukulu amalawo akkiriza Wakayima Kibule Gonzaga Kibule n'otosanga mutowaleero Kibule muwa akabonero. Tweyanziza nnyo tweyanzeege omulungi awuliriza tukwebaza kubanga okyali ku leediyo budde ey'omuntu wa bulijjo. Tutambula bwete eddakiika zigendewaze 30. Uganda Cranes ekyalina goolo emu, Algeria goolo 0. Bwetutyo bwe tubeera Namboole mu mbeera efaanagana bwetyo. Omuntu w'abantu ataasoma Serembe omupanzi wa Tanura agaye nti akabbinkano kwendi mwebale nnyo. Semwogerere Fred Emirambi naye kati oli wano mu Masoko City. Weebale nnyo weebalire ddala okubanga oli ku kabbinkano. Katumale okudda ewa Dani yeeno tunyumize byali. Bikano kwa libi Uganda zibadde zikutuusibwako naye tujjukiza amannya go. Amannya Waswa Andrew Omulongo. Yes sir. Tugenze mu kwatula. Yes sir. Okutaasa. O ka u ta ezannamasa sana sa ne a bakuwe busatu. yanzese Okutoba. O ka u ta o ba ne a bakwongera obulala busatu. yanzanyosiwa Makaabugo. ma a ka ezannamasa sana ga ne o Awo tugambye makago. Ate wano tubakironda okwatula tubakulonda. Weewaawo. Tugenze mu bisoko. esero Okufuula obugere kitegeeza ki? okufuula obugere sebo kitegeeza kuyomba. Wakayima Kibule Gonzaga Kibule kukudaala kuduula oba kuduula bityo bakuwa akabonero. Ekisoko ekirala olubuto okukuba ku mannyo oba okukuba mu mannyo kitegeeza ki? Kubeera ng'okkuse nnyo. Kankuddiremu. agende n'ekyo kimuwe. Tugenze mu ggulama. Wuliriza bulungi bw'amaliriza otubuulire kyakubuuzizza. Mbuzi, nkoko, mbizzi, amannya ago gagwa mu lubuugi. Emumu Kyalina obudde. Wakayima wayimirirawo. Mwenda nna bakuwa akabonero. Senkindu tweyanzeege ne tutambula nenkwata musajja mukulu namba 2 yaani Kibule Gonzaga muzzukulu wa Namuguzi Ekasagga Namuguzi kyaga batasaaga Namuguzi atambula masajja ombalo badde ogumanyi. Tugenze mu kwatula okutugumbula o ka u gane u mane bane u lani a tomuwa Tubakoze tu. Tanewu. tugenze ku kibuuzo eky'omukaaga okuttunsa o gane u nane ta u ezannamasa sana na sane a kitegeeze nakitegeeza ekyo. Kale nawo tebakuwadde kabonero ne tugenda wano ku kyomusanvu okuweebwa. o kane u wa ezannamasa sana bane wane a abakuba busatu. Tugenze mu bisoko. Enkuyege okubanga zikyakubira endulu kisoko kitegeeza ki Kibule? kuba mulamu. Ng'okyali mulamu bakuwa obubonero busatu. Tugenze ku kibuuzo eky'omwenda okukuba omuntu enkata. Kuwa muntu kintu kirungi. Kuwa muntu kintu kirungi era bakuwadde busatu. Wano wenkulijjira nkugulama. Wuliriza munnyo muyaayo musege amannya ago gagwa mu lubuugi. Satu mu bakuwa obubonero busatu.
yakulizza tuula wali gakwata namba hajati wuyo mukwate tugende mu maaso eddakiika 45 tugenda mu kuwummulamu Uganda tukyalina eggoro yaffe Aida tugenze mu kwatula weetegese wuliriza nnyo ekiggweso Aida tunuulira nze kane yi gane wane ne eza namasazana sane o tebakuwa zibadde ga za nabansasaana ye mukulwani ono Senkindu William okuva ekyanukuzi si kyekyo gwetuula bulungi njagala weesigame bulungi olirakisinga bulungi nnyo tobeera ku bunkenke tugenze mu kwatula kino kyatule entabaaza bakadde na ta ba ezandamasasana za ka da ezandamasasana ne owandise entabaaza kadde enyinga emu ogibuuse tugende wamma Senkindu ku kino bifeekeera ba yi fa ka ezanamasasana ra a bifeekera owandise bifeekera bifeekeera wano zibadde ziwangaala kufa ne kukka nawo titukuwa tugenze ku kibuzo ekyomusanvu ate okukongojja o ka wu ka o ja ezanamasasana ne a owandise okukojja bakiganye abalamuzi tebakuwadde katugende wamma mu bisoko Senkindu tugenze wuliriza omuntu okuvuunika entamu yo kitegeeza ki kubanga ofudde mba muntu kufa bakuwa obubonero busatu tugenze ku kyomwenda okuwera enkolokooto nakyo kisoko kubeera nga olina kyoweetegekera okutuusa okukola nga okitukola mu mbeera ey'obukambwe wakayima hajati wera enkolokooto kuno kuba kubeera omuntu nga alina kyaluubirirwa naye nga ayagala okuwera enkolokooto kubeera nga omuntu alina kyagenda okukola obanga alina omuntu gwagenda gwe yeeweredde ekibuuzo ate kyokozesezza nga ansa nedda kuwera enkolokooto kitegeeza kumalirira kukola kintu kyetubadde tusinga okwagala yaweze enkolokooto kamusanga amusse aba mumalirivu okitegedde tugende wamma wano wetubalijjira nga nawe bwosituka weyaviirewo ddala nga amaze okusoma bwino we tutambule bwe tutyo wuliriza Senkindu Masaka Kampala Mbalala amannya ago gaggwa wa mu ggulama y'Oluganda mukaaga mma nedda bonna tetugenda kuwa agamanya gaba ga bibuga bwino we atandikire n'ekiwuga ekisooka katugenze mu bwino omulungi awuliriza tandika bwino ffe we bakusongera wootandikira Ssentebe era Managing Director Salongo Yusuf Ochom Apuli Ntabaazi Nawolovu Kayita Waggulu yatambula mukungujjo mu nzikiza kumpi Mutala Mulamba okuva we yaleka emmotoka ya taxi yali apangisizza okutuukira ddala ku muti gwakabalira munne Ggongole ky'oyagaliza
bwe yali amulaganiza okumusisinkana. Bwe yatuukira ku Kabalira ebirowoozo bye byali bitataagana, ng'alowooza ettima era n'effujjo ly'ensi eno eryali lituusizza Mayambala okuleeta ekiteeso ekimuggyamu obwesige. Ye ssentebe omulamba. Era kata akabalira akayiteko singa tebyali bisolo ebyasala oluguudo nga bigobagana nga biva ku ludda olwaliko akabalira nga bidda ku ludda olwaliko ebitooke. Mu butuufu omuti guno yagwekangana bwekanzi. Nsenkendo kabakuwa obubonero 5 kuba tubadde tweyongedde obukendeezaako. N'eriri erinnya liri Ntambaazi, Akyomu, Apuuli, Ntambaazi. Kale tuula tuddemu tutambule. We bakusongera oli wakomye gwe wootandikira wateeka olugalo gatube pa otandikirawo kuba ffe tutandise okugaba obubonero. Eky'omukisa omulungi waliwo akakubo akakulu ddala akakyama ate nga n'omuti gwali tegwesudde nnyo kkubo. Ssentebe yakwata akakubo n'akyama ku muti. Bwe yatuuka ku muti n'amagaamaga munne ebbongole naye ekizikiza kyali kikutte beppo ate wonna nga wasirifu. Era okujjako ekinyonyi ekyabamatuka mu muti eyo mu matabi waggulu tewaaliwo kanyego konna. Ssentebe yeerimbika mu muti n'asirika okumala akaseera. Ebbaliko awo ejjenje eryakaaba era lye lyokka eryatabulatabula akasiriikiriro kali. Mpozzi n'okuzunga kw'ensiri ezatandika okuwemberera ssentebe. Yabanga yeewujja zino ate nga ziri zituuse. Yabanga atta zino ate nga ziri zizunga. Leero buli kaseera n'abeera mu kwewujja bwewuzi. Nga wayiseewo akaseera omusulo gwamuluma. Kati ko kagenze ku musulo mu obubonero 8. Bwino wabadde mulungi nnyo. Webale nnyo webalire ddala tugenze musongera waawo. Tandika mukulwani kozi olabyewo emusongira waawo nyine muwe ekiwuga ekirala. Mukulu Kibule Gonza. Tandika Mukulu Kibule. Waggulu ku ggulu omwezi gwali gwaggabogabo ogw'eggabogabo gweyerula era mu Kabalira wonna ne watangaala. Ssentebe yatunula ku ssaawa zaali eyo mu 6. Yali akyayongera okwetegereza essaawa eno nga bw'abalirira obudde bwe. Abalirira obudde bwe yali yakamala awo. Omwezi ne gubulira mu kire, enzikiza n'eddamu okukwata. Yawulira akantu akawugula nga enjukira siggwa. Amujeeko bwino bakuwadde obubonero 3. Tweyanzeege ne tugenda ewa Nambogo Aida mulage ekiwuga ekirala oba watandikira oba kusongera gwe tandika osome. Katundu ka bwino kano kalungi. Tweyanzeege Nambogo tandika. Twalaba bwe yamunyumizanga edda nga akyali sengaawo ng'akyali muto nti emizimu gitera nnyo okulambula ekiro nga giwugula nti era mbu omuzimu bwe guwugula gutyo guba gusinda nnaku y'emagombe nti naye mbu bwe gusangiriza omuntu gugenda naye. Mbu era ekyo kyekimu ku byaloberanga abantu okutambula amatunduludde. Yagenda okuwulira ng'enviiri zimuva ku mutwe nga n'omubiri gumusuusuukirira. Aba akyali ku ntuumi y'ebirowoozo eyo yagenda okwetegereza ng'awulira enswagiro. Yamira omukka n'asitama
ng'abulidde mu muti. Nambogo mu obubonero butaano tukimalirizaawo tweyanziza nnyo tweyanzeeko omulungi awuliriza bwetyo bwetumaze akabbinkana olunaku luno njagala kujjukiza ku banywanyi bano enkya lunaku lwakubiri nnaku z'omwezi 11 Muwonge Edward wa St. Kyanukuzi Secondary School, Semakula Deogratius wa Centenary High School wali mu Nnyendo, Katongole James wa Malongo Baptist Senior Secondary School ne Kakoza Mathias wa Kitengesa Comprehensive. Enkya mwe muli mu bbinkaniro mutuuke ku ssaawa 12 bannaffe abavale kevu bamale bateekateeka ate tulyoke tuyingire ebbinkaniro. Ku lunaku olwokusatu tugenda kubeera ne Nasolo Angela Malongo Baptist, Sengo Ronald Classical Secondary School Nzizi, Lukanga Samuel Kabuuko Secondary School, Kasule Joseph Africa with Love. Abo balwakusatu. Ku lunaku olwokuna tujja kuba ne Sekanjako Achilles wa Notre Dame High School era wa mukulu Isiko eyasomesa bannaffe abamu be tulina wano, Kasagga Edward Kabuuko Secondary School, Ziwalo Ziasi St. Peregrine Nakatogo, Nasolo Winnie Masaka Town College. Abo bagenda kubeerawo ku lunaku wano olwokuna ennaku z'omwezi 13. Ku lunaku olwokutaano Nakimera Catherine St. Gerard Vocational Secondary School, tujja kuba ne Nambuusi Fatuma St. James Kalugulu Secondary School, tugenda kubeera ne Nabukenya Bushira St. Peregrine Nakatogo, ate tubeere ne Natukunda Sara Nazarene Vocational Senior Secondary School. Olw'iki tujikuba olukumu mutwe naffe ababbinkanye tugende tuwummulemu ate tulabe ebinaddako ku lunaku olw'Emmande. Tujja kuba tubabuulira abanajja ku Mmande. Tukyali ku mutendera ogusooka. Omupiira gwa Uganda Cranes gugenda kuddamu ekitundu ekyokubiri ate mukimanye nti Uganda ffe tukyakulembedde. Kigemuzinga akyali mu kwongera okuttaanya n'okugattagatta kano na kali. Njagala kubeebaza nnyo be tutambudde nabo naye twebaza nnyo bannaffe bano abatuteekerateekera abaana bano engeri gye bava ku masomero. Mwebale nnyo mwebalire ddala bannaffe abavale keevu temujjanga okwo, bannaffe aba Fancy Confectionery wali be tuyita aba Broadway okuliraana waliwo ofiisi za mmeeya. Gendawo kati njagala nsangewo layini nga mpanvu kubanga batukwatirako akabbinkano kano ne tutambula bulungi nnyo ate ne twebaza ne Radio Buddu ey'omuntu wa bulijjo. Ababbinkanyi bano tubeebaza mwebale kweteekateeka naye twagalako ababbinkanyi babiri be tutwala ku mutendera oguddako, omutendera ogwokubiri. Era bwe tumaliriza akabbinkano kano twekwatako mu ngalo nga bwe twateesezza ate tulabe nga tutambula bulungi. Simanyi oba kigemuzi omaliriza kigemu twakimazidde ekyo. Kakati nze njagala okubategeeza obutegeeza nti kanziremu bannange bano basobole okutegeera obulungi abagenda okujja. Enkya Muwonge Edward St. Kyanukuzi, Semakula Deogratius Centenary High School wali mu Nnyendo, Katongole James Malongo Baptist High School, Kakoza Matia Kitengesa Comprehensive, Nasolo Angela wa Malongo Baptist oli wa Lwakusatu, kwe kuli ne mukulu Sengo Ronald Classical Secondary School wali Enzizi, ate mukulu Lukanga Samuel Kabuuko Secondary School, Kasule Joseph Africa with Love. Ne tugenda ku Sekanjako Achilles bano ba Lwakuna ku Lwokuna. Sekanjako Achilles Notre Dame High School wa mukulu Isiko eyasomesa abamu ku bantu abali wano mu studio. Kasagga Edward Kabuuko Secondary School, Ziwa Alozia St. Peregrine Nakatogo ne Nasolo Winnie Masaka Town College. Ku lunaku olwokutaano tujja kubeera ne Nakimera Catherine St. Gerard Vocational Secondary School, Nambuusi Fatuma St. James Kalugulu Secondary School, Nabukenya Bushira St. Peregrine Nakatogo ne Natukunda Sara Nazarene Vocational. Ndowooza ennaku z'omwezi muzikutte bulungi nnyo. Ku lunaku olwo tujja kubanga tutambula bulungi nnyo bwe tutyo. Bannaffe abatuweereza obubaka mwebale nnyo, mwebalire ddala.
omukulu ono tajja kubumpa entunula ye nga bwatunudde bw'atyo naye nga Gala Simon yatuwandiikira ogwalo Nkeesa Lukya agambe nti mwebale nnyo Radio Buddu okwongera ettoffaali ku lulimi Oluganda era atumidde ababbinkanyi mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala. Kizito nnono mulungamya wa mikolo mu Buganda agambye nti mwebale nnyo akabbinkano. Tugenze wakigekusi n'enzanyo neyanzeege tubadde n'abaana bana okuli Ssenkindu William, tubaddeko Nambogo Aida, kubaddeko Waswa Andrew ate n'Ekibuule Gonzaga. Kakati Ssenkindu William okuva ku St Paul Kyanukuzi engero yafunyeewo 6, ebisoko n'afunawo 3, okwatula teyafunyeewo, Gulama teyafunyeewo, Bwino n'afunawo 5, yalonzeewo 2, Omugatte n'afuna obubonero 16. Nambogo Aida engero teyafunyeewo, ebisoko yafunyeewo 6, okwatula n'afunawo 3, Gulama n'afunawo 3, Bwino n'afunawo 5, ebirondeddwa yalonzeeyo kamu, omugatte gwa bubonero buli 18. Waswa Andrew Kitengeesa Comprehensive engero yafunyeewo 3, ebisoko n'afunawo 3, okwatula n'afunawo 6, Gulama teyafunyeewo, Bwino n'afunawo 8, n'afuna omugatte gwa bubonero 20. Ate Kibuule Gonzaga engero yafunyeewo obubonero 12, ebisoko n'afunawo obubonero 6, okwatula n'afunawo obubonero 3, Gulama n'afunawo obubonero 3, Bwino n'afunawo obubonero buli 3, ebirondeddwa n'afuna wo 3, omugatte gwa bubonero 30. Tuyisizaawo abaana babiri olunaku olwaleero okuli Kibuule Gonzaga wa Nazarene Vocational High School n'omugatte gwa bubonero 30 ne Waswa Andrew okuva ku Kitengeesa Comprehensive omugatte gwa bubonero buli 20. tweyanzeege omulungi awuliriza mbasaba bwekwateko mu ngalo nga bwe tutambula. Empapula zino muzitwale kwe mukoledde, buli omu aggyeko olupapula lwe ate tulabe ensonga nga bwe zinaabeera.